Omwami oyo yeyita Ntagali. Gwe balumirizza okufera abantu nga yeekweka mu ky'okufera n'oluganda ku ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda ye Geoffrey Mwezi omutuuze w'e Bujuuko nga n'oluusi yeeyongerako eri Ntagali. Buli waalaba omuwaatwa ng'asobola okuyitawo ekyo kyakola. Ye ali mu layini ya Bishop Ntagali ye linnya lyeyita ne wano ku musango agamba nti ye mwetesi. Abatuuze bagamba nti omusajja ono ayitirizza okubafera nga kw'atadde n'okubatiisatiisa nga bw'ajja okubatuusaako obulabe kubanga ye talina kkooti gy'atamanyi. Omwami ono y'ani agenda ntambulirako eyagamba n'okuŋŋamba nti ne bwe kunaaba ddi ne bwe kinaaba kiki ajja kikola okutuusa bw'analaba nga nsaanyaawo. Bagamba nti azze abaleetera amabaluwa okuva mu kkooti buli lwe bafuna naye obutakkaanya. Ye agamba nti talina ne wamu wonna we bayinza kumuwawaabira. Zino ze kkooti samoni ze yampa waabi. Abatuuze okunyiiga kidiridde omusajja ono okulengeza ssentebe waabwe Kazibwe David bw'abadde abatabaganya n'omusajja Peter Migadde eyali omupangisa ku nnyumba mwesi z'alabirira ezaamukwasibwa omukyala ategerekeseko erya Sara. Bagamba nti ku kitundu kino yajjako ng'omuwozi wa ssente kyokka nga kati yafuuka bbulooka nga basaba ab'obuyinza okubayambako kubanga abafuukidde akayinja mu ngatto. Mwami Kayigula ne mwami Kaweesa jangu otuyambe. Ntagali mu lukiiko abadde aliko omutuuze gw'agezaako okwambalira kyokka bw'alabye kamera za finansirika. Kati kyagwavira nakufera nekiggwa. Ssentebe Kazibwe asabye kkooti ereme okuwuliriza musajja ono kubanga ku kyalo talina gw'alaba mu kaabonto ate nga mmenyi w'amateeka. Yomba alwana naye ng'ate ffe tumuyina ekitiimu tumumanyi we tumutegera ne bwadde bwenu n'atandika okunyonyola lwe yawandiika bwanisi bbaluwa kkooti eweereza buweereza samanisi. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino Okulabukedde TV.